Bannakibiina kya Democratic Party nga bayita mukulembeze wa Uganda Youth Democrats Ismail Chiria batangazza ku bukuubagano obadde mu ggwanga lya Kenya wakati w'omukulembeze omulonde William Ruto n'oludda oluvuganya Raila Odinga. Olunaku lw'eggulo Ruto yayise mukulu munne bwe bali ku mbiranye babeeka engeri gye bateesa okuziyiza okuyiwa omusaayi mu ggwanga eryo. Wano Chiria bw'asinzidde n'asaba Pulezidenti Museveni okutwala ekyabadde Kenya ku ngeri gy'alina okukwatamu bannansi. Kenya gye tulaba singa omukulembeze w'eggwanga abera ne wiru okuwuliriza banne. Singa president ow'eggwanga abera ne wiru oba okwagala okuwuliriza, then ekyo kye kikula ky'oba olaba nti kisobola okubaawo. Naye buli bw'omubeera ne president nga ye tawabulwa era nga naye yeekazaako mutawabulwa, then ogenda okulaba nti ebikolwa bino tebitera kutambulira mu mbeera gye tubirabiramu mu mawanga gaffe nga Kenya. Mu ngeri emu onasaye bonna abalina obutakkaanya n'obukulembeze bwa Norbert Mao bamutuukirire mu kifo ky'okudda mu nkukutu nga beemulugunya kuba bakimanyi bulungi nti ekibiina kirina omusingi gwakyo. Kkiriza na bukulembeze bwa Norbert Mao, mweteeketeeke, mujje mwewandiise, bajja bakkiriza tewali gwe bagenda kuggalira. Ojje weesimbewo olwo osobole era bw'onaamusinga bajja kulangirira nti gwe osinze. Naye ebyokubeera eyo okuba enduulu n'okola ebirala tebigenda bagasa. Ku mbali ey'abaludde oluvuganya eyasomwa gye buvuddeko abaddipi bagamba nti era eragira ddala bulungi ebimu ku ebyo gavumenti bye yandikoledde eggwanga. Wabula bano babasabye okukola ebyo ebiyamba bannayuganda so si bo ng'abantu ssekinnoomu. Wabula babasabye okukuuma ebyo ebyateekeddwa mu mbalirira okulema okuludisa bannayuganda baleme okwekulembeza. Onasaba abaludde oluvuganya okukwatagana n'ebibiina ebirala nabyo bibawe ku magezi. Twagala okusaba bannaffe ab'opposition tuleme kola bintu bituyamba nga ffe ba MP nti bituyamba okulaga accountability, bituyamba okuba obulungi, wabula tukole ebintu ebiri kuyambira ddala abannayuganda abannansi abali mu byalo ebyo bye twabaleka. Mu ngeri emu Kiri agamba nti balina okwemulugunya lwaki Uganda yesinze okuwa bannansi ba Congo obuyambi ng'okuzimba enguudo wamu n'ebirala nga mu kino Uganda kyalina ebbanja ddene eri bannansi ba Congo. Kati awo twebuuliza lwaki Uganda yesinze okuteeka nnyo ssente mu Democratic Republic of Congo okusingako ensi endala ezeetoolodde. Lwaki Uganda yeri kusinga kyaloteekamu etuta amagye guno mulundi gwa kubiri, eri kukola enguudo n'ebirala okusingako ensi ezeetoolodde? Ono akubidde Paalamenti omulanga obutakkiriza kutwala amagye mu Congo kuba ebigendererwa byago si bya kukuuma mirembe wabula balina ensonga endala enneekusifu. Ensonga eyo twebeereremu tutaase bannayuganda, twebeereremu twetaase nga ba MP, twebeereremu tutaase Uganda erya enkya. Saawa eno tetukyasobolwa kuwolwa kitongole kyonna ekya wabweru olw'okuba nti ebbanja lino lyatusukkako nga Uganda. Noweli nikulabako Dr. TV amasukkulu.